Omukwano, oyinza okuba nga tosobola kumpa mwaka, oyinza okuba nga tosobola kumpa mwezi, era nga tosobola kumpa wiiki. Olunaku lwo luyinza okuba nga lunene nga tosobola kulwa olunaku lumpa, n'essaawa bwetyo nga nayo nnene nga tosobola kugimpa, naye nkakasa eddakiika 5 zo si nnyingi era osobola okuzimpa. Omukwano, mu ddakiika 5 nnyinza okuba sisobola kulagiramu nti nkwagala, naye ate mu ddakiika 5 nsobola okukulaga ki kyempulira gy'oli. Mu ddakiika 5 tusobola okuggulawo oluggi lw'omukwano ffe mbiriri n'ebeera entandikwa yaffe empya. Eddakiika 5 zirabika ng'entono, naye zisobola okukulekera ebijjukizo ebiyinza okukuweesa olunaku lulamba. Omukwano, mu ddakiika 5 nsobola okuteekako emmanduso y'omukwano n'enkuleetera akamwenyumwenyu ku matama okuviira ddala munda. Mu ddakiika 5 nsobola okukulaga nti nkwetaaga, era mu ddakiika 5 nnyinza okuba nga sisobola kukulaga nti njagala kubeera naawe lubeerera, naye ate mu ddakiika 5 nsobola okukulozaako ku kiki kye nnyinza okukola singa nfuna obudde naawe obumala. Mu ddakiika 5 nsobola okuwuliriramu obukkakkamu n'obuwoomi bw'eddoboozi lyo singa okkiriza n'oyogerako nange. Omukwano, eddakiika 5 zisobola okuteekawo entandikwa enaatusomosa amakkati tusobole okutuuka ku nkomerero. Ogwo nno gwe muwendo ogw'eddakiika 5 zegulina, era kyova olaba nkusaba eddakiika 5 zokka. Tomanyi ziyinza okunfunisa essaawa erintuusa ku lunaku olw'enjawulo lwe ndikusaba mbeere naawe lubeerera. Omukwano, nkusaba mpaayo eddakiika 5 zokka mu lunaku lwo. Nkusuubiza tojja kwejjusa.